nana wakutegeze zebila kwekito kubatenge tambula sodo kubatenga mfunye Fr.Martin Serunkuma alimbia music era kwekito kubatenga tubulira sawa number 3 na yagira kubatenga tumiza kulugendo lwa music nga wasodo kubatenga tambuze chintu che music asodo kubatenga tambula cha kusomo za chi kwa sodo kubatenga sanga mu music abadita mmanyo kwekito kubatenga mmanyako Bingi nyongera kubatengo bihulira hakade kano tugera kubatenga tutandika father saba nkwaliriza ku Centenary program chechiriwo mkama ebale ndese wano nze father Seru mwa Martin no rakuba nganda wangu ne linye lya yogedde bulala ndiye bayita father Martin nsanyisa okubeera wano katonda watu wo mukisa okusisinkana omulundi ogwokubiri nga obi wange ate nkomawo nenzija ne tunyumyamu ku mbeera eno era tujja kuba bonabona abawuliriza tugabaneko ekirabo katonda kye yatuwa kiva mu mutwe kigenda mu mutima ekiyitira mu ngalo omulundi awuliriza akadde kanondooza omuli the father Serunkuma ono nno twali mu kiraasi emu nga tutuula mu ku ntebe y'embu ebya music music omutandika ddi music tandikira waka chacha wange yali ayina akananga ke yagula ewaka kananga ako ng'agezaako naye nga tabitegeera bulungi naye nga yatuyigiriza yakalimba mu nnaku zakalema nga yakuba yakagalo kamu naffe natugana namwe mujje mukube kati omutima ogugwaliwo spirit eyo nagendanga ekula kati interest eyo yagulumingibwa nnyo metwali bukalasa bukalasa fala namukangula tutandika mu senior wanu tuli bangi fena tulina ebirooto kati ennanga zaaliwo eŋŋombe zaaliwo violin zaaliwo ebintu bingi byaliwo tutandika scramble for muntu duka gy'oyagala kati nze natandika tandikira ku nnanga nsangayo omuvubuka yaliyitiwanga lutwama yakuba ennanga kati nemusanga kuba akayimba nekanyumira nnyo nemugamba nga kuba ntya guste mwe mukyalina obudde musooke mulindeko nembulyalingamba naye nange negumba kakati namulinda nga amaliriza nengenda music wange yatandikira awo olunaku olwo siddanga mabiga okutandika otandika oluntandika gamba so tekako engalo kuba byonna naye ng'otandise kati awo tuyingidde senior wanu kegamba engeri gye twabeerangawo nga tutya nnyo gamba seminary twagiyingiramu nga bagoba tebagoba kakati n'okubeera ku nnanga obudde nga butono abasajja bakusangako bagamba gusani akukkiriza okwata ku nnanga naye mukama yatuyamba kubanga ku lugendo olwo ng'otandika katonda ekintu kyaba yakutegeke okukola kiba kitandika mpula naye kiba kituukirira kati twatandika abaana abaasooka okuba ennanga mu senior one baali bawerako byono naye yagezaako naye abanyo ebintu nga byamwesamba nnyo nga byanesamba nemala nembiyiga mwatu katonda naye yamuwa omukisa kakati batujereganga bujerezi nzijukira fara kafero yagambanga Serunkuma ne bona afuwa eŋŋombe zonna nga kubala zero tolina gyogenda naye era twalemerako so senior 4 senior 5 bukalasa okutuka okuggwako ndooza okusinziira ku ngeri fara namukangulo ne gyali atusomesamu fe twali tutuuse ku bukugu bw'abaana bayatu bayasiri mu univesity era abaana abamali ku senior 6 wenjukira bamuyombawo Herbert bo bwe bagenda e Makerere balaba nga ate music gwe basoma e Makerere balaba nga mutono nnyo bamukola nebukalasa so twali balungi kati waliwo challenge awo omaze senior 6
studio fetwa kubanga music yenna studio wotu kayozi kuyayani lazima omwana una ali talented yukira abazungu nabo bakunonye bagamba hey you can do it kati makati ga music ne vocation ne wajawe ebintu awo okay kati twakola echo kuchiitako abaka tuunda mbutufu to suwa gamanti na salao na ye embele ebelao ya tukuata ne tunyigiriza ne tuteka ne tutunuliza alutari kati music na sigaranga wali enga sibu ya lieri ne tusigaranga tukola kubanga ya chibi musai kati vaki ya senior 6 nakola nyonyo kusinga mu studio zizino zili secular okay because natambula kwa abayimbi banji ne mbakubirako ne nkola yu interest ne ziba nyingi abantu nga bagamba lwaki olemere eno chikuba okay ekitegeza oyina abayimbi bakubira ku nyimba boogamba nti abali mu secular music akadde kane ngolina nyimba ze wakubako ngaba yimbi ki mbutufu twajuza ako ku mulimbo enyimbe ezimwe za moze etwa kuba bwemwatu ka mu studio Benon la agula oli Benon songs avenue agula oli yimba Father Saint Fuma Michael twatambulanga naye kuba fitwage na mu studio ezo kala na twala yo tumutere mu nyimba ze okay kati ngo tu kawele baga ati teka mu awo kati no kuba ne banyumirwa kati butwage nanga yo zijukira ba vampos twabateranga yes twakubanga kati mu nyimba ezo ne tubanga tutambula mpola so obudde obwo ensi ayagala nnyo tugabana okay naye era nga bwe nagambye nti Katonda ayira engeri gy'abikola era oyitawo okay so vac yayitawo ne nfundikira nanzi ngeze twagenda gulu okay kati gulu natukayo nasanga omusawaliyo piano gulu teyali mwa philosophy muzibo gatane music father katumale ku mulamu katini nyo tugenda kubatenga tujja mu session je tugenda kubatenga tudamu agira kubatenga tuwako kuwaka freestyle agira kubatenga zituwako onawo sio kubatenga uliriza ubere kuba atenga ku comedy ku Centenary baitani thanks be to god a classical piece okay. Is style obwecho kati ne style zindala wa music munene si kirungi mufunza mukantu kamu okay kati ne bino nabyo twabikubako style vanga gospel typical pop ega music ono wenange nonze ntusa nyo katonda ngakano oyito uliranga muri ogenda genda mukwejusa kankukubirema We're not true, oh, it is.
omulimo Katonda tusasire atuwe kisonyiwo muje mwena mwenenye togenze mukwejjusa oba oli mukwejjusa aya music gemanyi galina okay singa aba musician bonabona abali munsi bali bategedde ensonga lwaki music tumulina singa enseno yanjawulo okay kubanga music kitufu nti yatekebwawo Katonda music ono singa agukira kumulamwa gwe yaletebwako singa music alina amaanyi agakyusa era ennyimba nga bw'oziwulira nti ennyimba ezisinga zijja ne zigenda ennyimba ezirina amaanyi ojja kuzuula tezirina amaanyi ga music waazo nga ebennango oba biki wabawo amaanyi ku message okay z'ennyimba ezisigala okay father oyina ennyimba z'okubakolo tugezeze ne zasecula oba ezakadongo kamu ng'oyinza okuba oluyimba tugeze ne ngamba muyimbi ki wano tugeze nti Paulo Kafero akale waliwo akayimba akakubi aka afro akabawo akaka miliyoni kano akali muka afro Fala kayimba akayimba akayimba lachi sikubira mu akazizi enkubira akazizi kale na kati akadde kano father omuntu waba tugeza agala mukubira oba okumutera mu nanga mu luyimba nga si wa gospel lwaki ontwali wazibu kati fe nze ndi musosoloti kati nga be nagambye nti kati nze music we yantuusa yanga takatonda nti kakati omuntu bwangamba nti father jangu nkubiremu mu kayimba kano ntere mu nanga nsoka kutunulira ate message. Message kyerimu. Aha, kubanga waliwo wa promotion ya message. Kubanze nazula anti music asuka kunanga. A communicatinga. Okay. So kakati bwongama nti kayimba kalina bikawagira ebitali kuka ebitawagirwa Katonda. Ate oyinza obutanfuna. Bobanga oli mu line ya gospel. Sagala kiyita gospel. Kubanga mulimu ennyimba ez'omukwano ate omukwano si mubi kwegamba waliwo ennyimba nga bwe tufuna obufumbo obutukuvu omuntu ayinza okuyimbira munno oluyimba nti nsobola okuteeramu kubanga ekyo tekirina we kinyigiriza musalaba gwa Yesu Kristo naye kasita tuzuula nti message erimu ebitategerekeka ennyimba nyingi ez'ensi zetubuyaga olwo ne bwe baba mpameka siteeka ku mukono gwange yes okay okay mu music ono kubamu kusomoza kikosanzeemu music ono gwo music mu mbeera gy'olimu okuyitibwako ne music kuba okusalawo kyali kizibu wakati awo kusomoza ki okusomoza okuliwo nti bw'otandika okukola music waliwo ebintu bisatu ekisooka waliwo ekintu kye bayita fame buli musician aba famous omulungi musician ali famous omulungi normally babeera famous kati fame ejja ne kuchallenging nti batandika okukumanya ate abantu bebakumanya batandika okukunoonya abantu bebakunoonya batandika okuwa eddoboozi eddala so kale ate ng'olina eddoboozi eddala emu ggwe kati wabeerawo hard decision to make awo ekyokubiri kiba kya ssente nti music kasita omukola bulungi music aleeta ssente ate nga ssente gy'okumuzeesa embereze za music olina ensi gy'oyingirira so ssente nazo yali challenge ng'olina okwewala ebintu oli akuyita ku show ya saa munaana ng'ogamba osiyitawo newankubadde kwaliko ssente nyingi
kati ekyokusatu music ono okubanga abantu basisinkana okumukola nga bonna balina omutima gumu ku ye kankanyonyolebwe nti abantu bangi bakola music naye abantu abakola music n'omulamwa gwalina okuba nago matono abantu abasinga bakola music mufuna mufunye fame ne sente ate nga bwe nagenda music twamugukako nti atugusa Katonda kati echallenge ebeerawo nti osinkana bamusician bangi naye olw'okubanga oluusi ekigendererwa ekiri munda kyanjawulo oyinza okwekanga wabeerawo obukuubagano bungi otambuddeko music akutambuzaako mawanga oba yakakomya mu Uganda moka music antambuza music antuteko ebugirimaani German music antuteko mu Bufalansa music antuteko mu America ekwegamba Katonda sagala nnyo gamba music nenga era kwekiri kuba Katonda ebya yabisobozesa abireeta naga kamuwe kino kimuteeke wali yes music yakutambuza mu nsi ezo Germany kyali kitya kuba Germany ndaba nnyo bagala nnyo music kuba ndaba obi wafe waswa Joseph nga naba Germany yabogeza Oluganda nnyo ekintu ekyo sikitegeera kati fe we twatuuka ebugirimaani kuba nagira ne bakwano bange ate music gwe twakolayo aba Germany baagala nnyo music ali traditional era wano gwe tuyita kadongo kamu owendingidi oyo kuba kadongo kamu era tukubisa ndongo ate ndongo nzungu kakati baagala bakulaba okuba amadiida kati twakuba amadiida tukuba endingidi kyalo kirungi nnyo fanana mukangula yali yatuyamba nga tuli diverse kati ebintu ebyo byabasanyula yes okay abaana bangi nnyo abayingidde ekisawe kya music oyinza bba wabula otya waliwo abeegomba kuba kati ekisawe ky'abavubuka okimanyiiko ne music abaana bayingira ekisawe kya music kikyo yinza okuba obawabulamu abaana abakola music bw'oba otandika music manya lwaki oyagala mukola ensonga z'oyagala omukolera tozivaako bw'oba oyagala sente music agenda kuzibuwalira bw'oba oyagala fame music agenda kuzibuwalira kubanga ebyo bijja mangu ate bigenda mangu amagezi gengaba music akugusa Katonda oba style kijja okwo oba style kijja okwo so kunoonye Katonda bwegwa Katonda talenti yo wona atandika ogikolako kambyogere mu luzungu ebivaayo bulungi character ne talent abantu abalina character ey'amaanyi nungi kibanguyira okusigala mu field ya music abantu abalina character banywa enjaga abakola biki ne bw'oba talented otya ogwa so munoonye karakita nga muyita Katonda bayimbi kibona wano mu Uganda baali bogamba nti mu Uganda bakolera ana abafa nebaba bafa omusajja owamaani amuyisa Eriwamala obuyimba bwe kwegamba oyina bwoyinza okubamu obwa Eriwamala obuyimba bwe bwankwatako nnyo basajja betujja okusigala nga tujjukira ne Paulo Kafero oyo Paulo Kafero ina mwenyimba ze kadongo kamu nanti music wa Uganda ina 1957 yomu ku music gwe twatandikira ko nga tuvude ku focus song zili zibayimba nga bajjajjaffe kati ako kadongo kamu ayingira enyimba za kadongo kamu oyina mu piece yona jo ina tugeze eya Kafero ngamba kadongo kamu fe tumuulira ne tumukuba naye tavugangaza eri wamala simwa kubanga alimu ebigambo bingi ate abadduka sigwa okubirira nota oli akuba kwe kwegamba kati ne bateekako ebigambo nti
siru toswa duku panga bokubolwa eri wamala naenga kadum kamu yenna zonna nsubuluza kampani nga okay zili na simple form kabla code sat yes okay kampe kono blang ngenda kubatenga koma tu chaine fa Serunkuma bino bya music bya kongera ku music bobango oli muyimbi bobotegedde bakutegezeza kuba music nenga katondo iyo gososa bona gama nti okubala gambo ateba uyingide music atonywa njaga sose chintu katonda ebira byo nogera kuba atengo bifuna muona oso kuba atengo uliriza we bale twe kumirako aba uliriza banji nyaba uliriza kade kanole oso kuba atengo uliriza abali side zenkoni mupereza obubaka bungi nyo agamba te mukuru munyongo gami tirwe sabula ye baza father okujja omoyo gubadde mungi nyo kuba sawa mwenda mama Farida gami ta American Angel gami nti ali makondo parish we bale kuleta father fenda tujude neema era tuwe no mukisa okay era gena tusabira mugema uli sonyo gambo tya abali echote mbole kubatenga mwina mugobereride muteka tekeyo father bubaka kibo ina obusemba yo kubavubuka abali mu music abavubuka music ni mtu byade tubiyogerako neche nanga mbanje kisoka wezure tokola music ngate chikita kulimo tomunyigiriza music chiba chirabo chiva wakatonda that's number 1 okay then number 2 buotandiko kola tokiriza nsikula mulira cheyagala aha kola music boyagalo kola don't let them tell you you can't do it osobolo chikola abazadde waliwo drive eyo nti omwana wange bwakola music agenda kuwononeka kati kenalike nayo gedde nti kikulu omwana okusooka okuyiga katonda n'agenda music muzadde tolemesa mwana kukola music muyigirize katonda omuleke kukola music bwanatambulane katonda mu music ajja kuvaayo sababubuka obubaka obukulu bwebo munoonye katonda katonda yensulo yaliko ye music yenna buli kintu kyonaakola nga kitandiki music yenna kasita abeerako eddoboozi ekkulu ajja kuvaamu nnyo ensi yonna ne bwenaaba temutegeera ejja kukutegeera lwekyo kyokkiriza so nfundikira nga ngamba nze music gwe nkoze mu bulamu bwange anjigiriza katonda era music oyo agenda kunzija kuddaala erimu ata nyamu yensonga lwaki ndi wala abampuliriza mukiraba ndi father naye ate obbi anzijukira kubanga ndabye ku nanga naye ate kati ndi mukuwa mubaka bwa Yesu kati nkozeseza ekitone okutuusa kiri so mukama omwebaza okay otusembezayo kapisi ki kapisi kiko basembezayo abavubuka abo kapisi kano abankabereza abavubuka ba Centenary ya kapisi cafe nakayi akayimba ka kumunyo era bwe nakabayimbira abatanakawulirako mujja kunoonya akasimu namwe mbasindikire ka music bakayita mujje mwenna ku kijjulo abakamanyi mujja kuwulira ng'emyoyo gijjudde mwenna abawuliriza kategeeza fena tuyitibwa ku kijjulo okwagala kwa Katonda kutubeerako Okay, embera bwetambude. Father inayo ka freestyle akala ko tuwayo ka piece. Abanda bagala yako omudigida ako. Bagala yako omudigida. Ako omudigida. Ebya bavubuka. Abavubuka banga abasense siri akwaya. Andabe. Ngabaga kambawe kano.
Rachite munde. Kukwanda remwe sita tuwema. Marini za padha nga boko kamu katini. Rachite munde. Rachite munde kamu. Sajia waka waka. Gwe. Mzikiriza ngambe bugambi. Nti. Music awoma. Music mugazi. Music awoma. Kale tukole. Tuige music. Okay. Ya. Chikulu nyo na sazali ya Ferdinand Masaka muchimanyi nti entiko ya music mu Uganda yonna era father na mukangula yonna yonna joli sebo njagala kugama nti tukuwe HT abinaluzali bonna abinaluzali basajja ba father nsala sebo nabo bwe batula tubazanyisa kwegamba music on atudde ku ntobo ya diocese yaffe eye Masaka Mr. Muyomba Joli Babazuane botuna mu Uganda ba Mr. Judy Luwaga ba Nicholas Bukalasa bonna kintu kiri Masaka eno mu seminary yobaka omunanga waffe Father Onyango Father Elia Seminary Amina. Father tuwa kumukisa. Tuna neanziza nyo obi wange. Kwa gala nyo. Mwebali tuweleza bulungi umkama. Abiri na mwe. No mkisa guwa katuondo minza wabili kandu. Pati. Nemuana, nemu oyu mtu kili buguba keko. Gusigali na mwe ena kuzona. Amina. Amina. Father tuweanziza nyo. Tuweanzi. Amina. Kwa deputu wa dakarumeji. Amina.